Adanya kuba yatonye mpiji ne bujula yamaze mkuba amaze nakungasa tetonye ogulaba gwamenyese ogumulala gwabadde wano gwamenyese ne gugwamu n'omukazi Gwamenyese ne gugwamu n'omukazi dala muntu kyasobola Tindo abantu bali bamanyi bakoze olutindo tebateekamu na seminti so abantu baguddemu wano wenkuyitidde nga ndaba abantu baggwawo waliwo ku Lwokusatu ekyalo kyange Ssese waliwo omuntu ayafaayo omukadde yali ava okusula ku lumbe akomawo n'agwiramu wano wennyini we yagwiramu ng'ava kusuza omunafa afudde Ssese akomawo ewaswa teyasobola kutuuka olw'okuba bwali bwanzikiza era n'agwiramu wano era kati mulambo tugenda kumunyula bunyuluzi yalese abaana y'omugenzi bamuyita Namakula kale tulina embeera mbi nnyo abantu betukulembera batutandise okutukyawa olw'embeera lw'omugga guno kubanga tebalinawo bajja buyambi bwonna minisita namuleeta kwa Diana n'alambula omugga guno datusuubiza tyajje gugenda kukolebwa omwaka guli naye tegwakolebwa buli kisanja ekiggwako municipality tuba tukigamba nga talina busobozi bwonna bukola ku mugga guno naye gwe gwongera kutta abantu so no kwe gusookedde batusinza amaanyi bategese kwekalakaasa tuwegayira enkya n'eggulo nga ffe basentebe bannange wetugenda gye bali batugaa nti mutuleke abaana baffe tebasoma tetufuna buyambi bwagenda mu ddwaliro wamugga mutukamba ki mwatwerabira tusuba tulwanagana n'abatuuze lwa mugga guno erinnya nze Gombolola Gerard nga ndi mutuuze we Ssese ndi mutuuze we Najjembe ate ng'era ndi mwana nzaalwa ey'oku kyalo kino Waswa. Omugga guno ekkuba ntulikozeesa nnyo kuba abaana bava Ssese basomera Waswa sabe ow'amawulire bayita kuno nga bagenda ku ssomero lwakuba kati luwumula kyova tobalaba ebyamaguzi bingi kasooli ebijanjaalo amatooke pikipiki ziyita kuno guno omugga naye tufunye okutya nti kati twakaziika abantu ono agenda kubeera wakutaanu ng'abantu basizitwa ku mugga guno ne bagwa twafiirwa waliwo mutabani wange Saabwe guno omugga gwe gwamutta waliwo munywanyi wange Godi guno omugga gwe gwa erinnya amannya Maroflo Nadi ssentebe w'ekitundu kya Waswa nze ntwala ekitundu kya Waswa nze ekyalo kyange kikoma ku mugga guno ogwa Musamya gwe gwawula disitulikiti ya Mukono ku Yebuyukwe era gwe gwawula egombolola ya Nagojje ku lya Najjembe
naye tetuyambiddwa. Omugga guno abannajjembe tebafuddeyo kujja kugukola, n'abannagojje Mukono tebafuddeyo kujja kugukola, naye ng'ate waliwo ebitugatta ng'ebyalo bibiri. Abaana abasoma okuva emitala eri basomera Waswa, tubayiwa babeerera okumpi ogenda ku ssomero, naye omugga guno mu kaseera k'enkuba tetubaganya kubeera nti bava eri ku jjeeni, kubanga basobola okufiira wano. Mu mbeera eno omukadde ono n'abantu ab'enjawulo bangi baze bafiira ku lutindo luno lwa miti, naye ng'ate tusaanye kubeera nga kukolera ab'obuyinza tebasobodde kukola kimala kutuyamba. Olutindo luno aba pawalayini kwe bayitira okusobola okubeera nti baddaabiriza ebikondo bino, naye olw'okubeera olutindo luno beetoolwa ne badda erugazi okudda ku kyalo ekiddako, naye ng'ate wano waba kumpi nnyo. Kale tusaba ab'obuyinza abatwala ku disitulikiti ku gombolola, bakansala temulina kye mukoze kimala, gavumenti temukoze kimala. Mu mbeera eno tugenda kuba nti tukola ekitiisa, tugenda kukola embeera singa tuddamu okuviirwa omuntu mu ngeri efaanagana bweti, tugenda situla omuntu abeera afudde tumuleete ku disitulikiti, ndowooza bwe munaamanya nti tuli mu buzibu, naye tukooye okubeera ntufiirwa abantu baffe. Olutindo lubi nnyo, abaana kubayitala bagenda ku ssomero, abakazi batandise ogwa mu myazi, mukazi mukulu yagudde mu mazzi, tetulina mirembe bungi. Amanya n'eddoboozi yenze mukyala nze Nabuntu Grace. Nina obusungu bungi ku mugga guno, banaye gutumalidde abantu. Abaana baffe ababebi tebakyasoma lwa nsonga ya mugga guno. Kaakati sayalala kuliko obuntu bubiri bwokka. Kati tukoze tutya bannange? Gavumenti twalonda ki? Banaye twalonda abayoka paliyamenti. Ne gavumenti bagenda tuyamba, ne twali batuyambye. Banaye tulina nyiika. Kakati emirembe abantu bangi nnyo bafiiridde muno mu mugga. Bangi nnyo. Dana mutasingwa. Twakulonda maama nga tumanyi ogenda tuyamba. Weebase. Mzee Simbwa oli ku kimaama taata. Kale abaana abato amasomero gali eno eno teriyo amasomero gali eno bagenda kuyitanga wa ku lutindo olwo. Batuyambe, gavumenti etuyambe, ffe tubalonda nabo batuyambe, ffe tubalonda nga tubaagala nabo batwagale, bayagale n'ezzadde lyaffe, abazzukulu n'abakulu bonna basomera eno. Owulidde bagenda kuyitanga enkuba etonya lwonna ne lujjira nga tokyalaba nawe obutwe nga tokyabulaba nako. N'emirimu gyennyini era abantu bakolera eno era bava eno ne bagenda ewa mmeta okukola okunoonya ekikumi. Awulidde baali tuyambye, bayambe mu buntu. Gavumenti eyimuke n'amagulu gaayo nga naffe tuyimuka ne tusiiba ku musala ne tubalonda, naffe batuyambe tuwe ku kifunye bulungi. Yana bageze. Nono mujiriya to mu mazi. Omujja omwana w'omuwala bw'ate yayiyali.